وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الذي بعثه ربه تبارك وتعالى حكمة وطريقا وسننا وجاهد في الله حق جهاده حتى أحداه اليقين. أما بعد، أوصي النفس وإياكم بتقوى الله عز وجل. قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال جل جلاله: ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نكن نطعم المسكين. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث عبد الله بن سلام رضي الله عنه: يا أيها الناس أفشوا السلامة وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس النيام تدخل الجنة بالسلام. حبيبي تيوا أبكرزا nkaka sammutima gwange neja tuzano limi rwange tewali wasinziba mbutufu okusinziba okujja ko Allah jalla jalalu ateyeka no wechiti wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudduwa Allah tera mbakawe tumutendereza Allah jalla jalalu na matenda gatali mbukende vubonna tumusaba sokusasira nemirembe kwechiti wa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ennaku z'omwezi leero 18 omwezi ogwa Shaabani, kitegeeza ebula ejjuma emu yejja insha Allah, kubanga ejjuma ejja zijja kuba 25. Olwo ejjuma eri tugenda gisaala nga tuli mwezi ogw'ekitiibwa gwa Ramadhani. Habibitiibwa nga omugenyi Ramadhani, Ramadhani ng'ayingira, ekisooka buli muntu yenna buli musiraamu buvunaanyizibwa abo amanyi nti n'oli musiraamu okubeera ng'oteeka enniya nti ogenda kusiiba. Omuntu bw'atasiiba nga tayina excuse shariya gyetwala, wabula ng'agayadde awakanya okusiiba Ramadhani kafara akaafuwala, kubanga Ramadhanu mpaji rukunu min arukani Islamu, mpaji mu mpaji z'obusiraamu. Habibitiibwa, mu Ramadhani batukubiriza okola ebintu bingi nnyo nnyo nnyo, era eyo ye sizoni y'omukkiriza. Ramadhani Allah bw'akusaasira nakkiriza oba omaze ku dduniya mu kabuli ne ku akhira. Yes, nayanukula bw'anukuziddwayo mu Ramadhani, Allahu akbar, tulabanga ensi yonna ekyuka gwe teweewuunya. Ne Vatikaani e Roma bamanya nti nno abasiraamu bali mu kusiiba. N'olaba abantu b'otalabangako n'ogamba wayigundi naawe oli musiraamu, naye nga bazze streets zikala, sisewo zemulaba zikala. Serena Sheratoni bannyinafe abadde babeerawo ekiro nga balina bye balenga atunda ayolesa amazaawo mangu wakala mu Ramadhani, nga teri tiyagaasa abagobyeyo teri ki, wabula ensi ekyuka kubanga waliwo ekintu ekiyingidde mu nsi, abantu obulamu bwabwe bukyuka. Abantu basindika abakazi be babadde bamanyi nti no bendako bende ne bagamba muddeeko ewammwe, ekyo nno nakyo si kituufu, kubanga omuwala toteekeddwa kubeera naye ebbanga lyonna. Era nze ngamba nnyo abantu si kirungi kuwoowa lwa kuba ogenda mu Ramadhani, kubanga ibada gy'ogenda okuyingiramu ey'obufumbo ibada nnene.
ate ya rubelera ate Ramadhani ya mwezi musobola okubanga mwaserera ne mukola obwenzi n'omuwala oyo musobola okukola tauba omwana omuwala nadde ewaabwe kubanga ayinza okubanga obadde omwendako naye nga si marriage material kubanga Ramadhani bwene gwaha kyovola abantu bafunye obuzibu abaawoowa olw'okuba Ramadhani bwe yagga obufumbo bwasasika kubanga ebintu by'okubeera ne pattern ne patanawo omubeezi kintu kinene mulimu ebintu bingi ekisooka okutunuulira eddiini ye gwe omusajja okugitunulira n'omukazi naye okutunuulira ekyokubiri alkafaatu finnasabi kirungi nnyo obusiraamu bukubiriza woba ogenda kufuna omubeezi ku saidi zonna puroliti esooka eddiini weebanga weeri ng'omusiimye muwala mulungi otunuulire kabira priority esooka kirungi nnyo abantu okwewasanga kabira zeezimu kubanga ojja kugenda ofuna omuswayiri bo tebamanyira kufukamira ate wano mu Buganda ggwe olowooza omukazi okukuwa ekitiibwa kufukamira kati buli kaseera mube mu mbirigo bw'osalawo okuwasa mu kabira endala olina okugumiikiriza empisa zaabwe eza kabira endala waliwo abantu eggwanga nga bali ebisaanyi ebisaanyi bali enkima kati ekyo nakyo okukitunulira ekirala alkafaatu fi sunaa oba alkafaatu fi lmaali okubeera nga mwenna bw'oba olina omukyala gw'ogenda okuwasa omuntu wo aba alina ku ssente towasa nnyo mu famire y'abanaku aa ye omwana omuwala kituufu ayinza okuba alina imaani nga naawe olina imaani muli bannaddiini naye olw'okuba famire yo gwe omusajja waliwo baganda bo ne basisitaazi bo abatalina bulungi imaani bajja kusojja nnyo omwana ono omuwala tubayamba laba famire yammwe ne toyireeti za nkoma kabi kaseera babeere nga babalangira bano abalala ate era si kirungi kwewanika bw'obanga embeera ewammwe gwaliyo gweka wekka nammwe muli banaku nnyo si kirungi ate kwewanika ku famire y'abagagga mpozi ng'onokkiriza okukwata ensawo ate nga togenda kukola ntondo kubanga senga ogwa mu famire y'abagagga n'owasamu omwana omwe kituufu ayinza okuba akwagadde nemwewasa naye gumiikiriza ebinaddirira kubanga omukolo gujja byebyentondo by'oba ojjawo olina okugumiikiriza ebinaakola ki kati okufuna patana kintu kinene ithan akolwaki nkaleeseemu nti musobola okubanga mwaseerera ne mukola obwenzi naye nga saidi zonna omuvubuka si marriage material eri omwana n'omuwala n'omuwala naye si marriage material amakulu siya kugamba si mukyala wa maka kati olw'okuwa olw'okubala manzaani etuuse kati bweneggwako ithan abaddu ba allah jalla jalaaluhu lwaki ekyo nkireese okulaga obukulu bwa ramadhaani okumanya ramadhaani nkulu nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba bweyingirawo futihat abwaabu ljanna emiryango gyejjana gyonna giggulwa waghuliqat abwaabu nnaari emiryango gy'omuliro gyonna negiggalwa gyonna negiggalwa ibiriisu neesibwa kyova olaba ebimotoka biyiwa era abantu batubuuza abaniga bababuuzabuuza kutandika ddi tekyabula wiikisi bbiri mbadde manyi kutandisa enzigi ensaale yalinda era we banalangira bati nti pa teri ebimotoka bigenda kuva sudaani bibayiwe wewe olabulabi ng'abantu bakyuse kubanga abadde omulabe akoze atya ithan abaddu ba allah jalla jalaluhu ramadhaani erina ebirungi bingi erina emigaso mingi ayitibwa omukkiriza ateekeddwa okubala n'agamba sizoni eno nsaba allah jalla jalaluhu ŋŋenda ogivaamu ng'atereezezza obulamu bwange obw'edduniya kubanga edduwa mu ramadhaani tewaliwo mwezi nga allah yanukula nnyo edduwa nga bw'azaanukula mu ramadhaani teguliiwo kubanga allah jalla jalaluhu yaddira si nkola ya allah allah waaba ayina ekintu kyayogera mu qur'aani asooka kimala bw'akimala n'agenda ku kirala nkola ye tatabika ng'ayina kyayogera ate wakati awo n'ayingizaawo ekiranga tanamala kiri aa naye wano bw'era ayogera ku ramadhaani yagamba ya ayuha allazina amanu kutiba alaikum assiyamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun n'agenda ng'ayogera n'agenda ng'ayogera awo wonna wonna nga nnyonnyola ramadhaani abalwadde abatambuze abantu abakulu byonna naye bwe yatuuka n'akolamu poozi nga tannamaliriza
kumala yula manzani na agamba wa idha saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani fal yastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah na yingizawo ibade ndala era bwe yamalo jingiza watina domo ramadhan na yingizawo dua na leta aya zokusaba abamanyi bagamba Allah jalla jalalu okudira ibada kubanga okusiba ramadhan ibada no kusaba dua nayo ibada kati dabwe yingiza ibada yokusaba eye dua nga ajitadde wakati mu ramadhan atenga tanamala kila gobu kulubwo kwanukulwe dua mu ramadhan kati obulambu omukiriza butekeddwa kuchuka ramadhan yegenda okugwa konga mabanja agabadde gakubanjibwa gonna mungu agakutulide chovola banabbi Muhammad sallama yagamba ramadhan buliwejja aruzaqu riziki zabakiriza zeyongera riziki yeyongera neberange jagenderera Allah jalla jalalu supidi kwasonyira abantu mu ramadhan Allah okumanya riziki yeyongera ruwa abantu ngatwa rumwa kanga talide kuota meloni abetavu nenga mu ramadhan bibawo embera newe bango obwavu olaba ne mu covid ebintu byagiranga kati bage bitibo ategwa omukiriza sale sale 5 olino kubala nogamba ramadhan yono insha Allah taala bi nagendo kuvamu nga business yange Allah bwati ramadhan ngendo kuvamu atebwo vamu nga Allah akusonyiye obo maze ne abe bitibwa nze njagala makubirizo omulimu ogwo miri mingi labajja bagamba salama gezi mu ramadhan mu busobozi bwo gwe ofune abantu bosibulula nebwe kinabanga mukyala we wakabwe busobozi bwamwe mufumba mazzi n'agatwala ku muzikiti ne salama gezi ofuna abantu boliisa ku mu ramadhan ofuna abantu bosibulula okusinzira ku busobozi bwo omwo mulimu bino wammanga olaba bwe kibanga okuliisa obuliisa abanaku kyabbeeyi wadde si ramadhan just okuliisa obuliisa wadde si ramadhan okuliisa kinene kyabbeeyi okumanya kinene owekitiibwa nabbi Muhammad sasalama yali akatuuka e Madina nga yakava e Makka n'agamba ya ayuhannansu abange mu abantu afshu salama musasanye salamu wa atimu taama muliise n'abantu ku mmere wasallu bilaili wannansu niyam temukomooko mugoloke musaleko ekiro nga abantu beebase tadkhulu jannata bisalam mugenda kuyingira ejjana mirembe olaba mulimu okuliisa onaku olala nabbi Muhammad sasalama baamubuuza onaku olala nabbi sasalama baamubuuza nti ayu lislami khairun obusiraamu bw'omuntu omuntu ki kyeyandikoze mu ddiini ye mu busiraamu ekyebbeeyi nabbi n'agamba sasalama tutimu taama okuliisa ku bantu emmere ekyo jasi kiri mutulaka ebbanga lyonna okuliisa ku bantu emmere kyovola ba olw'obukulu bw'okuliisa waliwo ebintu amazambi nga bwe tugakola amazambi amanene nga Allah okutusonyiwa kyetaagisa tauba naye wano Allah jalla jalaluhu yalaga obukulu bw'okuliisa okumanya okuliisa abanaku ne bamasiikini kinene amazambi ago nga just okuliisa kikumala okubeera nga Allah akusonyiwa ekyokulabirako senga ogamba mukyala ono omugamba olinga maama wange oba n'ofaananyiriza mukyala wo nga maama wo osaaga tosaaga toteekeddwa kuddamu kumukwatako era kiba haramu okuddamu okubeera naye mbuliri oba n'omugamba omugongo ogwo gulinga ogwa maama wange ekyo bakiyita kafaratu dhiharu toteekeddwa kuddamu kubeera naye mbuliri Allah okusonyiwa ebimu ku Allah byateekawo kafaratu itiamu 60 masakini okuliisa abanaku nkaaga Allah akusonyiwa tunulira obukulu bw'okuliisa tunulira omuntu sengotta omuntu khatun sengotta omuntu nga togenderedde togenderedde omuntu n'omutta owaddiya osasula era ekitandikirwako osasula engamiya 10 bwe bukaddenga 8 naye era okusasula okwo engamiya 10 era mulimu okuliisa oziwa abantu ba famire togenderedde oba ogenderedde ate ebyo birala tunuulira senga okwata munva mu ramadhan n'obeera ne mukazi wo emisana
tusiba emisana newesula mwakamba yaya nobera no muchala Allah jalla jalalu okusonyiwa imma ogenda kusiba emyezi ebiri shaharain mutatabi'in oba okuliisa 60 masakin tunulira obukulu bw'okuliisa nkulaga obukulu bw'okuliisa tunulira ekirala singa olayira n'ogamba nemukola endagaano n'ogamba wallahi nja kuwa obukadde bubiri oluvannyuma lw'emyezi emmotoka nkola bwenti mu bizinesi zammwe n'olayira ngaolwo n'abajulizi akaseera ne katuuka n'ogaana okutuukiriza ki kyewalayira ekyo bakiyita kafaratul yamini omutango gw'okulayira ng'ogaanye okutuukiriza bye walayira Allah jalla jalalu okusonyiwa oli saba masikini asharatu masakini ebyo nabiraga obukulu bw'okuliisa tunuulira ekyebbeeyi Allah jalla jalalu kyatuwa ekirabo ky'abaana abaana bo bakuteramu baraka ne Allah jalla jalalu bakuuma okubakuuma ku shayatini okubataasa okubeera nga bavaamu ekintu ekibali mu bulago kubanga nabbi Muhammad sallama yagamba kullu oba kullu ghuramin rahinatu biaqiqatihi buli mwana yenna yenna azaalibwa aba n'omusingo mu bulago buli mwana yenna aba n'ekintu wano mu bulago ekimuli mu bulago era ekintu ekyo kivaamu ddi tuzibahu anhu yauma saabiihi wayusamma olunaku olw'omusanvu bw'aba mulenzi ne tusala embuzi ezi bw'aba muwala ne tusala embuzi emu nga muwala weewuunye naye ezo embuzi tugenda ziwabandi bamasiikini Allah jalla jalalu omwana wamuteeka olukomera weewuunye abantu omuntu aba n'omwana ye ngaasomera Kampala Parent Apollo Kaggwa ate nga tamusaliranga akiika omwana ali mu P6 ate agamba omwana alina eddalu lingi kugamba tunira ibirisi weeri embi omwana asomera ku Green Hill asomera wa ali mu P6 tamusaliranga akiika just embuzi Allah jalla jalalu omwana wamuteeka olukomera amukuteremu baraka era kyova olaba naye okusala ennyama eno egenda wa era kuliisa bamasiikini kyova olaba nabbi Muhammad sallam era yagamba bwe mba mmaze okusala yagamba mu hadithi yagamba ihliqi ra'sahu watasaddaqi biwazini sha'rihi fiddatan bwe mmala okusala akiika mu musaleko enviiri mumeesyalinge mupime siriva mulimu mmeka muzisaddaake fiddatan ala almasakin olabye kulaga nti laba n'omwana Allah jalla jalaluhu okumukuuma okumutaasa ebiiso ivo ice nawe okuliisa olaba obukulu bw'okuliisa olaba obukulu kwonna nkulaga obukulu bw'okuliisa tunulira emikolo gya hijja waliwo kasito yambala hirami ng'oli mu hijja obanga otadde niya ya umura waliwo ebintu byotateekeddwa kukola era bw'obikola n'okola ebintu ebiri haramu ng'oyambadde hirami hijja yoba umura ebeera nalufaidi naye Allah jalla jalalu okusonyiwa buli ky'okola ekitakkirizibwa osala kisolo ne basaddaakira bamasikini tunulira obukulu bw'okusala wonna kulaga bukulu bw'akuliisa tunulira ramadaani yennyini nga tumaze ogisiiba Allah jalla jalalu ogikkiriza yateekawo zakatul fitiri era zakatul fitiri okusiba kw'omuntu tekutuuka okujjako nga wadde zakatul fitiri ne zakatul fitiri ezimu ku nsonga illa lwaki Allah yagiteekako tu'umatu ala almasakini kyakule kyabamasikini tunulira obukulu bw'okuliisa awo wonna wonna nkulaga bukulu na bunene bwakuliisa mutulaka kyova olaba abantu bagenda kubeera mu jahannamu nga bali mu muliro abaali abasiraamu bababuuze ma salakakum fi saqar lwaki muli awo mu jahannamu bagenda kudda mubagambe qaalu lam naku min almusallin ekisooka twali balagajjavu ku swala nekyenjagadde ekyokubiri babagambe ekyokubiri walam naku nutimu lmiskin twali tetuliisa bantu mmere tuli obukulu bw'okuliisa abaddu ba Allah jalla kyova olaba olunaku lumu sahabi wa nabbi Muhammad sallama ayitibwa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne mukyala we Fatima mutabani waabwe Husaini yalwala Husaini bw'alwala ne bamujjanjaba n'atawona ne beeyama eri Allah ne bagamba ayi Allah bw'onoowonya omwana waffe Husaini tugenda kusiba ennaku 3 nga ziddiriŋŋana consecutively
okoya moko anadhiri ero muntu okirize onogamba yi Allah ko senge moto kazanga abiri omusoro ne senge ozinzigira yongenda kusibo ngenda kusalente ngalwe chintu ekikutte ekyo kirizibwa naye yo nadhir tujikola ku Allah toyameri Allah kati Allah jalla chiya Allah nasusa Hussein Allah bwa amalo kususa Hussein radiyallahu anhu mutabani wabwe bali batekeddwa okusiba ennaku ssatu nga zamuddiringanwa embeera eyebyankatika n'embeera ya wakati yali nnungi kye baakola ne banywa amazzi ku ddaako ng'omusana mungi batekeddwa okusiba ne ku futaali nga bagenda kusibuluka basibye essaawa 16 ddaaku baanywedde mazzi nga ne kafutaali ke bafumbyewo katono baba batandika okulya ne wabaa konkona assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu waalaikum assalaam banne ndi masikiini mulinako okulya enjala etu enzita kye baakola baakwata akamere ke baalina ne bakwa masikiini yonna emmere n'agimalawo ne banywa amazzi n'entende ku futaali ku ddaku ne banywa amazzi gokka nga n'enkya bateekeddwa kusiiba bwe baasiiba baabasiibulukuka onako olwokubiri futaali ne wabaawo era akonkona assalaamu alaikum bannaye ndi mulekwa senga oba ggwe bw'oba ggwe ogamba ne Allah naye alaba kasita nasiibu nawadde oli naye oba kati banaani abasindika naye bano olwayimaani gye baalina futaali ku lunaku olwokubiri emmere baagiwa mulekwa onako olwokusatu nga bateekeddwa kubanga beeyameri Allah bagenda kusiba ennaku mmeka onako olwokusatu weewuunye ku lune yajja teyali musiraamu yali musajja nga asiira musajja muddu bamutadde okuva mu buddu nagamba banne bandagiridde amaka ga wano nkimanyi muli basiraamu neze siri musiraamu naye enfenjala ennuma mulina kamere ne bakwata emmere onako olwokusatu futaine ekikolo ekyo kye baakola nga baliisa abeetaavu bano emmere ekigenderwa okuyingiza essanyu mu mitima gyabwe ne mu mbuto zaabwe Allah yassa aya ng'aboogerako Allah n'agamba wayutimuuna ttaama ala hubbihi miskiinan yasooka wayatiiman yewookubiri wa asiiran yewookusatu innama nutimukum liwajihi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura ne wayutimuuna ttaama ala hubbihi baliisa abantu emmere nenga gye baliisa bajyagala nekoolu bagamba katwerekereze kubanga ono mwetaavu bino tabiryalya abo Allah jalla n'abawejja nanga bakyali balamu omulala olunaku lumu omusajja yajja yali musajja mutambuze baada salatu lisha nagamba nabi salama ndi mutambuze ate enjala ennuma nabi salama nagamba nnaye ani amuntu alira riwaya ezimu zigamba abu talha al answari n'awanika nagamba ya rasulla nze mumpe mutwale waka nga jasiti agenda kusulayo ekiro kimu enkeera bamupakira akwate kubaddeyo bw'amutwala ewaka abu talha n'agenda ewali mukyala we n'amugamba waaye ndeese omugenyi naye muyala wali yaako okulya omukyala n'agamba mwami wakitegedde bulungi teolina nakye waleseewo era ffe tetugenda kulya akamera akaliwo k'abaana ate abaana balwadde abu talha yamugamba abaana bakubirire beebake wadde abaana balwadde bakubirire beebake tugabule omugenyi wa Allah jalla jalaluhu omugenyi w'ekitiibwa nabbi Muhammadi era abu talha n'agamba mukyala we n'amugamba akamera ako kaleete maaso g'omugenyi akalye kati ettalo gizikize naffe oleeta amasowaani twefuula balya naye nga tulina kye tulya omugenyi n'alya n'asanyuka ekikolwa kye baakola nabbi Muhammadi sasalama yagamba laqad ajiba Allah swaniikuma bidaifikuma leira ekikolwa kye mwakoze Allah yasanyuse era n'abawejjana kyovula balla yagamba wayuthiruuna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa berekerezanga wadde baali beetaavu naye olw'okuba nti nno obwetaavu bw'abaana abajja gye bali sibwa buli kaseera ne bagamba oyo agende afune kyalya abaddu ba Allah jalla jalaluhu okuliisa obuliisa mutulaka kya bbeeyi ate kiri kiki okuliisa abantu mulamanzaani bwe kibanga ebbanga lyonna kubanga mu kuliisa gwe ky'otannamanya mulimu bino wammanga abantu bangi basaba edduwa Allah n'agaana ozzaanukula fenna nga tulina ensobi ze tukola naye buli woofuna n'oyingira mu mbuto z'abantu no omuntu buli waali ennaku n'agamba Allah omusajja omusaasire mumalire ebizibu bye buli wookola ebintu ebireetera
abantu kusabira kudua kubanga mubasabe dua muri mikwano ya Allah abana kubasaba chovola ba banabi afaya abamu bagenda bagambo laba Firauna okumanya ya jema Firauna ne ibilisi ya mutia kubanga shaitani ya gamba Firauna na jema na ya awesatu kawo kubanga yeye itakatonda ne yaba manyi banabi afaya bagamba Firauna Allah muongere obuwangazi awamu no bujemu bo yaliko kubanga teriyo ya jeme munsi muno kusinga Firauna Firauna yalinga alisaba naku bwe yamalango babo nyabo nyatenga bawemmere bwe bakutanga ne berabira nti atebagala Allah ne bagamba Allah msajjama mungero buwangazi ngiri Allah akona mbukonyi kubanga dua zaba naku zanu kulwa negwe ne wetu mawo ebintu osaba weka ne chovola banabi Muhammad sallama yagamba khairun nas abantu asinga obulungi anfa'uhumul linnas ye muntu agasa abantu buli wobera ngo yingira mu mputo za abantu munagamba ayi Allah nsaba musajje omusasire bwe kibanga abantu bakusabire dua olwoku kati nedda gwe tulira butunulizi edua newe mubeyo buli omujali kambo kyakola bila kuchawana we muli nugamba wallahi Allah sasire omusajje okalunjo laba na yatuwe wantu tusalira olabe dua ezige oli wewe nyoli muislamu tariyo katugambo line banno yonna yonna joli musajja ani Allah msasira mulunga myamungere mali kugamba owalirizibwa kubanga yabakolereje obakinjogera mukitegera simanyi obabinjogera mbitegera tunolira bwawalize yona yona no gamba tusalirawo kalungi motozi chukawo munene omusajja yatu omusa sina musiramu musajja yebane Allah musumuli ebintu bi olaba wasabe duanga tutegena kutegera kati edwa za abantu abayina bye bakola wewe unyo kumanya okusaddaka kwagenda wala n'emigaso abatali basiramu bajifuna kati ate kiri kitakugwa mukirize bwe kibanga okulisa n'okuyingira mu mbuto z'abantu w'ekito kya bei kati ate okulisa abantu mu Ramadan kiri kita kubanga fena tukimanyi bulungi nti bw'osibula omuntu nga asibye ofuna empeera ng'ezize atenga naye takendezeddwa ne bantu bameka bagenda okulya kasawo k'omuceere bameka bagenda okusibula kunoga nti nno kalungi moto z'ennaku essatu ne kutemwe na kusatu kikotoli ya bana bayine enkola imamu akola budget na atekao buluna kati bali ba mitwala na mwetana atano abavubuka ne bazye kuata naka buluna kunzage ndo dusibula na kuzona zona bavubuka bawanga denga bachikola ne yaba nakubana abajja buli wali ayi Allah basajja bagaggawasi abasajja basumule edwa zigoberera bwe kibanga okulisa abantu ebanga lyo nachabei kati ate mu Ramadhani ekisoko ogenda kulisa abantu mu mwezi ogwakira mu Qur'ani kitonecho ogena kulisa abantu mu mwezi omuli ekiro nga khairun min alf shahri ogenda kulisa abantu mu mwezi nga gwego kango kusiba kuli farudhu omwezi mulamba buli wol sibulu labasiri obulungi budda joli tulina goyamba ngo sibulu daa kubanga nebwota sibulule bajja kusibulukuka izen abaduba Allah jalla mbalamira mu Ramadhani salama gezi gonna wechi banabi Muhammad sa salama ya man fatara swaima ala taamin omuntu yenna yenna sibula abasibi atadde omere abawadde wa sharabin mazi juice kasato leta super deep na jole jazz bintu bikawa atena ufuna misango ka juice akalunji omuntu yenna yenna ali saba sibi na abasibula mere abawadde juice nabi yagamba sallati alaykum almalaika fi sa'ati ramadan malaika zikusabira mwezi gwa ramadhani malaika zikusabira mu ramadhani ne ziberanga ziyo zigamba yi Allah sasira budala sasira kamadi asibulu dabaddubo ababadde abayala usibulu labantu mu mwezi nga Allah jalla jalalu teri amanyi mpera za musibi okujja ko Allah bogenda okusibula gwe kenyini wasibye awamu necho ato sibuludde abasibi era kyovola banabi Muhammad yagamba malaika teziko makusa bila chokka wabula wasalla alihi jibrilu fi saati lailatul qadri jibrilu ne kusabira ate lailatul qadri kobo basibi kyovola ba nabi Muhammad sallama yagamba abantu bamala okulya ku mmere yo basibuludde kujuisi goba wadde yagamba aftara inda kumuswa imun basibulukidde joli abasibi osibuludde abasibi
wa akala ta'amakum al-abrar abalongo fubalide kumere yo wa sallati alaykum al-malaika malaika zikusabide abaduba allah jalla jalalu bwe kibanga mu mbereza bulijonga si ramadhani nga abantu basobola sule njala abantu nga basobola sule njala nga si ramadhani abaniga banji akwate kubo na agena tula kumudala munogwe chapati ogwa mukwano gwe sawa nya aina javudde kati onanyini mudala gwa chapati amanya era abera wawo namunyuminkiriza sawa zituka mu tano kati onanyini chapati owo mudala ebijanjalo bino abisenale kamuka supu akimanyi banne bajja mulimu abantu nga tayina kyalidde misana era olumala sawa tano tano kitundu agenda kunyuka nasalasala chapati nga satu na iwa kasupu akakaba kasigaddemu na mutera ero gendo balaba ngabali munda ku bufomu na nafuka amazi ekinuma kya mazi kibawo gaba nabisengalo nafuka gafuka mu kikopo ali ekikomando okulika supu na naga swaba Allah kusasi katonda kusasi baba simusilamu katonda ngalaba olunakulo nataina kye yalidde omwadde kikomando abo tebakoma kubera obezi nakundala wabula mu ramadhani tuba nabo omuntu n'alinyisa imani n'agamba kansiibe nja sibulukiranga ku muzikiti kyovola be wantu wonna wonna ebasaliranga abantu basibulula muba mukoze bubi wonna wonna ebasalira kubanga omuntu alinyisa imani n'agamba kansiibe njagenda kalungi tawa njagenda kalungi motos njagenda kupaini njagenda nakasero njagenda kuikotoli yo wenjo kulya mukwano gwango mwali Canada yogedde ekigambo n'agamba sekanze ebintu by'okusibulula mbimanyi nagamba nze mujye kyenda naberanga natete nenga ramadhani bwetuuka nteekamu nenyambala nitandika okutambuza ebigere kuva saa kumi ne mu kitundu akawungezi olwajja nakasero wewali kacere olwava natete taina yasiibye taina kyagenda kulya ajja atambule nakasero afune kyalya natuuka awo nga lwera abasiraamu bangi bwe yamalanga okulya nasala ne talawiya oba tasadde talawiya nga atatambula akwate kubo adde natete futali aji janna kasero bangi abantu nga asiba nagamba kansibe ngende ku muzikiti dwachi to togama noga ntino bisimila kubanga abeta avu muzikiti university ya fe kutukunganira abeta avu eba kunganira tiri agena kujia mnyumba ino university bonna bonna we bajja wadu wawo mkwano gwange swaba mvubuka nangamba seka nkusange wa nimugamba nja kuyitira wawe wona ngamba seka tewandize abera otuke kajansi no ingire yo munda kati nachali wangu nagenze naye tutuka osasa tuchitundu kubaya tukaye muno sasa tuchitundu abatu usi tubuza mchala wa azze nagamba ata nadda ne tuba tuli awo nga abana baka aba mu nyumba ono gwe nabadde ne nagamba bana abana nga baka aba nyo ubakoze ekyo mchala nagamba tebanali atulinda tata wabwe tabadde tuli okusawa nga nya nga swaba atuse azina kavira kabulaka mulimu emendo gya matoke amawate tudawalia tusanyukira wale tumugambo wai nebya tulese nsoka ntumugambo wai mbe naga mune je nkolera mfuna nusuka kaga era we maloku sala subu inga ntambula paka mchibuga akakaga ako ate bakampa sawe mu kitundu mukama wange kati bwe akampe mu kitundu nga sala isha olunga ngenda wali linga ngula matoka amawate era bano balinda mmere jende sempate chogamba abo ali omuntu omu abafanna bwe bati go oruzo yali omuntu omu kati banji nyonga bajja music team mwe basibulu kukira nagamba kansibe ngende kupayini kansibe ngende wa kalunji ngenda kuliyao kiba kya buswavu nyongo omusajja tusaballa jalla jalalu amulungami ateke balaka mu mali ye na uwira kama uli nti ateka runja atemula manzani atera na abawe mmere ne banaye kumwa bavubuka bayina sente era jobola bachi abakoze sanyo ate duwazi zimfulo mugagga mweze musaba mweze musaba ya Allah mugagga wazi abawe mmere Allahu akbar la ilaha illa Allah abavubuka bayina sente chokama munecho bino bie bia la manzani ya bia mungu ya gala mwe sonde. Ne wabo ina guo kuwana. To ina guwama muna yikati. Mnine chi wala ni chi aganyi. Nimba denja galo nyambe ku. Tuchikuwane babidi mpaku se. Ufubu. Urwana.
ati waliba buloka bafuna sente agambo gambi omanyi namba yoyo mwala nkwe mitwalo 10 jimpe nkwe mitwalo 10 nibwe china akola chinja chite kamu zonna nya chite kamu sente pako ina chifuna chiguli desimo chichaganya chiguli demato kachaganya nayo gula biwuka nayo kusubula ne Mungu kubanga kuno kusubula kogendo kusubula ne Mungu okulisa kogendo kulisa mwala magbani shiwa diru wallahi hiyo shiwa diru atewe muna aba mulisa tumalagalisa teke ni anti ayi Allah ngenda kubako contribution jenkola wonawe ngenda okusibulira nsaballa waliwe binkutte oteke niya waliwe chafayo chengenda nyumya na itakao lumuku au kumuziki tiao nga uke tolio Ramadhani yewede abantu bagenda kusibuluka jukira basoka kuleta sani ya kuliko fruits nentende waliwe msajia alimi ya katano na umusobio bale tesani yanga kulike entende na chi walua abantu bata ina mpisa mkulia na kuatabu wati entende nazi kuatana nazi umurugube nazi teka mkono na kuatana entende ranga we muna kusanya yu mchero mtu alabi bifibitono nasoka na chikuatana nazi teka mkono kati nazi gala wanonga alia walua abantu bata ina mpisa ezo simpisa za kulia kati una ya kuatana entende nazi teka mkono kati atena nazi gala wanonga achia alia nda ni mamu gambo wae kati zilizo kuna baga mundeke zine entende nziri yako mula manzani woka nebalia nebalia esani ya wegu wako fruits ne entende entende zino ziyaina mukono ogwa kono na aziteka mchikanzu che omsa jomu na mugamba atika tiri na gamba azine entende tuwa ilako ni mchala wange na ya alieko tutuzi yako mula manzani woka omu kubavubu kabali kusani ya maziga gamu itamu na gamba ila uluwa wali watu hunde entende na mugama tino entende za meka nti mituwa levi na gamba chimpi na achimugulako na achiwo msajyo nama niyo msajyo ya kulawa na gamba tino nekati gwe mwana gwe mkusabile duwachi chino chonkole dochima ngolaba msajyo duweva kuntobo ya mutima ngolaba asabaja kuntobo ya mutima vaku wano mwe mfumba nga mulimu enva ne mizikia jisingo wunji jifumbe mmele mula manzani omuchere nga temuli supu wala bekonga baguiwa omuchere gota shobola kulia gonaba gulia ne gugwa ugwenga tusobola na gulia ne ngo muntu ye futali ye dako kwa ye futali agenda kulia mulundi gumu ye dako abasajja bajja na atula kusania nali emmere kasera ka futali bwamalo okulia na agenda ateje bagufumbide era afuna afuna oka tugamba muziki nga tumuziteka mbuvera taina na sende zigula kavera ezaba ntunazi jamu nazika sukeri na agenda kuchiyungu na gamba nga utade umu mugende tuwaba wadeda na gamba muntele kumuno kachere ntuwa hile kune mchara wange na yari yeko kachere akalimu akanyama nga amalo okulieno na agenda mchiyungu mumpeko kachere mumpeko kumuchere gugota sobra kwetika na yabantu bagwetika iza ni abaduba Allah jalla jalalu wabebi tibwa abange mumisola angajino salama gezi okubusobo zibwo kale nebo china bango olimu avu buluna kugula amenvu gabitano amenvu abiri nusu ebi gwe mtu alugumneje ogayi bisimila bwe bisobezi bwange ugambe ayi Allah ninevi nkute nengo olisiza nenia ogena kufuna empera zabo bosi burudde atenga nabote bakendeze dua empera ezo teri azimanyi wallahi okujja ko Allah olobuzito bwacho malaika zigenda kusabira abanakuba kusabire Allah jalla jalalu wabebitibwa tuyingire mu mbuto z'abannaffe kubanga ate abagagga bayina enkola abagagga abamu n'abafuka bamu abina kusente ate bwasalawo okusibulula ewuwe atayita bagagga banne basalawo okusibulula atayita bagagga banne bintu byakweraga tayagala kusibulula kalungi moto zikuba teri agenda muga tayina muzi nayita atabagagga banne abali ebyasava buli kaseera ewaka bakwata mbikwati ne guno omuchere muganda wange olu basimati yaka jane asadi tachakola bulungi enkoko ngateli munyo bulungi tiyakazi baba mwebio kubanga bali ya bulikasera wala baba mtu akolo omukolo emmere yebe ya tena ajiwaba ntu waba gagabali ya alia chokaba na kuwabali yeri tebaba wa sajabali yao nibagenda kukuchiu wali kusepichi bagira ngotadde wo musajja akutto omulawo muwanvu nja kukuba omulawo abagoba we
Bwe wanga abagize membe semba yatije muwabetavu. Ababetavu bemuza nyira ko wewali ejjanayo. Bano bemuwadde ebirungi bali ali adda. Bali wewali ejjanayo. Wewali ebizibu byo Allah kusumula mbizibu byolimu. Kubanga webanaalya ne basanyuka. Bagenda kusaba eddua nga ziva ku ntoba ya mitima gyabwe. Allah omusajja musaasire. Mutaasa ebirwadde. Mutaasa abamubanja ku ntoba ya mutima. Eddua nga ziva ku ntoba ya mutima. Ne mugagga kigoyinza okuliisa n'akusabira nga awamu n'ekyonga emmere yagikubyemudde ebituli. Gamba, omunnyo tegwanozi. Aba okwata nsobi omunnyo tegwanozi. Omanyi nawasanze muswahili omunnyo tegwanozi. Chapati teziwoome zibadde mbuto mungi. Kuka byabamu oyanasabadde eddua. Naye abeetaavu oba w'omuceere ne balya ne gubasimba mu lubuto n'ogufisseewo ne baguteeka mu ssaati zaabwe ne bagamba tujja kugenda nago bwe tunaatambula mu leka nga tutuulanga tulya tebayiwa naye ate be mutayagala idhani abaddu ba Allah jalla jalla mu Ramadhani tusaba Allah jalla jalla teke mbanaaliisa tusaba Allah jalla jalla teke mbanaasibulla sala amagezi gonna oliise ku bantu kamere mu Ramadhani Nenia Allah jalla jalla kumalira ebizibu byo. Wallahi abantu dua zigenda kugoberera. Allah agenda kusabira abanaku. Abanalya kamere ko musajja musasire mutase ebirwadde. Atetere dua zinga kwanukulwa ngabantu kusabira ngato. Nze mbagambye ekyokulabira ke kitone nnyo wano we muli. Mubere eyo. Mwenna muli bantu abayina abavubuka ba. Neno no sabira karungi nga nawe tugenderedde emune musalira wao mune nusebo mugagga yatuwa we tusalira sina musajja musilamu musajja bane Allah mukume olaba gochoka mune duwezo boyogera boto bimalaga gwa bwe bityo gochoka mune malaga gwa bwe bityo tunulire sinense yazika sewava abali muwebali bani webali tebamuzika muno akubali mugagga nyo gwe bameka bagenda kuzika wava muno bameka bazika generator mwine ngata abantu webafa bamba kubangoma Kubanga yali musajja ngo omukono gwe muwanvu. Tusaba Allah jalla jalaluhu atuteeke mwabo abagenda okusiba Ramadhani. Ateeke mwabo abagenda okusibula abeetaavu. Allahumma aqulu qawli hadha an astaghfirullaha li walakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu wal ghafur rahim wa huwal bar rahim. الحمد لله الذي خلق كل شيء بإرادته فقدره تقديره أبي بتيوا دنو رتارو تينا دلو أنا فينا وتارو إبسي يجا تولي كاني كبانغا أعمو كم زامبي غنا موزيسا كوي كوي سيجا شوفوا لابن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا توتي سنيونا غامبا إن أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط تريكا كاسينزه كتيسه بانتو بي ngaba antukola bikolo bya Sodoma ne Gomola abasajjo kwagala basajja bannabwe ekyo kinene omusiya zi Allah namugobane muslim shahada zi Allah takiriza nabisala magamu hadith endala thalathatun la tuqbalu lahum shahadatu an la ilaha illa Allah abantu bamiteke satu Allah takiriza shahada zaabwe naya soka arrakib wal marukub asiyaga ne gobasiyaga warakibatu walmarukubatu ne gobasiyaga omukazi nasiyaga omukazi takiza Allah shahada zaabwe kyovola bera nabi Muhammad sasa bino tubibajjukiza tubalaga akabenje kyo nabi salama yagamba mana ata arrijala fi ajazihinna awin nisa omuti nayi nasiyaga omukazi we oba no siyaga omusajja no bagge faqadi kafara okafu wala lwachiri madha kubanga Allah jalla jyo yakulaga nti omusajjo ina kuwasa mukazi era ne kube we bayingiro limanyi kalarego gamba ebyo Allah tonyumiza nze nja kwagala basajja bannange kitegezo wakanyiza nidhamu ya Allah ne onomalako ne da gwonomalako abantu nabanne bipanka abasiya zibepanka omuntu atamanyi na mutima gwe gufana na gwonomalako Olumbagana Allah onomusobola ebirwadde STDs n'ebirwadde ebibi bisinga mbasiyasi
chovola ba urobu bibu wabibayi na ichigambo chepo ogera simanya human rights abantu wabachia sinzo kuviolatinga human rights they are the gays edembe liobu ntu wabachia sinzo dili nyirira kubanga omuzungu mwagena na abatimbe bula na yogere chintu mwulabanga abantu wabayine dembe bibachia sinzo kuviolatinga human rights bayine mitime mibi kubanga edembe sawe ndi baka yanida bali webwe it's their freedom. If at all their parents were gays, would they have come on earth? Sengaba kadeba yubali babisi yaga, boba ndizalidwa. Bakadeba abwe, sengaba alibasi yazi. Haboba gays, boba ndizalidwa. Tiba ndizalidwa. Era mweba na Uganda abadugavu. E Japani omuntu bwafuna olubuto na azala. Omuntu bwazala omwana bakuwa ne sente. E Japan batadde wenkola. Yamba buyambi ozale bakuwa sente. Abaddugavu muzale. Bugenda kerencha mutwale ebizimbe by'abazungu kubwerere. Anti nga tebayite muli bantu. Tuya Canada ndaja na jeraja na banaye abantu baje bayingira ensi nene. Anti bo bali mbisiyaga. Tebazala ate bafa. Ole mugenda kufala ebintu kubwerere. Mugende bulaye era abaddugavu bali eyo. Kati esawe eno balaba batono abazungu. Chebakoze kati bagala babonyebonye fa abaduga tuvola batadde ko projects abaduga bali mekuzala kubanga bala babuli omuntu wabana abantu bwe bugagga ebimu kufula China nga threat superpower abantu abantu bwe baba bangi munsi kubanga jukira abazalibwa ono aba engineer ono aba kino abantu bazalibwa nebitone ebyaki ebyenye mukemba mukola abaduga vumuzale bana mugenda kutuuka nga muyingira mwanga gabazungu ngo omuntu atwala ekizibe kubera ati nga bananyini be bafa jukira bo bali mbisi yaga ati tebazala mwe muzale bana mugenda kufuna ebintu ebyobwerera abazukuru bamwe abali gende ebulaya era abana bali ebweru bagamba banaye nalinda nino omukadde gwe nalinda birira nafa omukadde nga mugagga nnyo omukadde natuka kwegi nagamba nti nno ndabiridde bulungi atwale ebyobugagga byange nga nti ne mutabani we gwalina omu tayina jukira na bazzukulu anti musiyazi muzale baana abazungu mugenda kutwala ebintu byabwe kubwerere muve kwabo bantu babi kyovola ba Allah jalla nabbi salama yagamba man wajattumuhu bwe tubasanga ya amalu amala qaumi lutin abantu bonna bonna abakola ebikola bya Sodoma ne Gomora faqtulu lfa'ila wal maf'ula bihi asiyaga ne gwebasiyaga bonna bonna battibwa bino fenna era woba oli wano muwesunza okusiiba kati osala kinga osiyaga osala ki kwigamba man wajattumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulu lfa'ila wal maf'ula bihi saballa jalla jewaluo abantu bonna bonna abavuddeyo kubanga eyo eyo sinkola yabo olaba embizi ensajja toyinza jira bange lipidde ensajja jine walo jira byeko embizi ensajja empunu ennume empunu teyinza kulipira nnume jinayo ata abantu abo baba oloza baboka stani zezibo bako gwedadala omuntu ategeera omuntu dala dala ategeera gwe magezigo olaba abakyala bamira mu mizimpeke eza pirus obulamu bwabwe ne bukyankalana olaba omusajja kuba bukubi kasabuni okuba bukubi akasabuni masturbation obulamu bwo ine biradde byofuna kiri kitya to omuntu okutandika okumira empeke nga wekyo sambo nobera omukazi bakusiyage omusajja akugize nobulabo nabonanga bwekoza bulingo obubizo obukazi ehe gwe ne bakuba empiso nolaba abawala bebe ku byempiso kati ono ye bba wange kyokka nayogera musajja yena yefuze dobozi eh. Nabagambye aba abawala balezibi tebabonaabona aa bagende baba sementinga akatuli bakti sementinga nti yagala kufuka musajja bazibewo bafune bakube ekituli wanaafukira werere bazibewo sokuba sementi nono omuvubuka gwa ayagala bamusiyage anti yefudde omuwala vuga ateekawo buli kaseera ekintu kyangu bamusaleko gonja nawo bazibewo
Saleko gonja tuyagala kuba saleko gonja basibeu. He as simple as that. Idan abaddu ba Allah jalla jalalu wabanga bibiti watusaba Allah jalla jalalu atase bikole bifanna bwebiti. Tusaba Allah jalla jituse mwezi gwe kitibo gwa Ramadan. Tusaba Allah jalla jituse mwezi gwe kitibo gwa Ramadan. Mbagambye khutuba ya lero salama gezi mu Ramadan mwetugenda oliseyo ku bantu. Nenia kusanyusa Allah kyekisoka. Ekyo kubiri malaika zikusabira. Ekyo kusatu banaku bamekaba gendo okulya kamere. Bagamba yi Allah sasira abaddu babo. Ayi Allah bamalire. Ayi Allah kale bwe kibango oli mukodo. Waliwo omuntu nga mukodo. Bwe kiba kale ngo oli mukodo. Nga toyagala n'omuntu banne atayagala kulya kusente banne abamubi. Era naye abanga musiyazi. Kubanga empunu emusinga obulungi naye. Mtu atayagala kulya ku atayagala ajituulidde bwae. Awe kale bwe kibanga kale toyagala bantu bajiriyeko. Atenga Allah jalla akuwade sente zo mulimu haki etali iyo. Ayagala oyambe ku batalina. Kale wakao wachuke abana baliyeko kanyama. Abana bakimanye nti banera manzani bwetuuka. Tuli muki. Kiwakanga kugamba. Nkoko futali. Kale bwe kibange omanyira waliwo abantu abakodo. Nga nerizi kitayagala jiwa ku bantu be. Waliwo abantu nge wakale kawo sente za mukene. Atena jana omusanga kuduka nga aguza maji mukaga kimunno mukabi aguze kigundi kya Fanta aguze yogati kugamba alia mutwe gwangege ekyemisana bwe kiba kale nga ne mukyalawo n'abaana bo toyagala babirieko kale gwe weesibulule gwe wewe omanyo omuntu waba mukodo naye yeetiise sente ye osanga omuntu nga kifuufu mukopi abera nakakadde wanteri ya mubanja nebuli wagena mu restaurant atula butuzi kade wabalese oba weita abapianga jambuza oyagalaki gwoli mu pyatoma nje nakatudde olwabuzo li nanyiwe onta aneda jangu oyo wakatogo kamwogo na bijanjalo jangu etumanyi waka iranga bagge anti kasatu kadoka kamwogo ne bijanjalo ngayo kasupuke nyama yemereyo kadi olujikuwa iba nete mwina okumaziga bwerere chokotu dekakadde teri akubanja sende tunulira omuntu otima neke nyinyi yeko dowalira naga mamazi akaloga garenzoli likumbita temwina gansuwa era nagaya galaba mukoleki ayagala nagoba mwe kale dero kwegamba mwela manzani omubiri gugusibululeko ogene mu restaurant obakumanyiddo okulya katogo ka mugo n'ebijanjaalo otumiyo omutwe gwengege nabo beewunye ero bwola bugendere bugambe wakimanyi oli anko omutwe gwengege ogwo ne pirawo bibye nedda naawe emmere togiwa omuntu omula ayangambye nabo bakwewunye ng'otumiza omubiri gusanyukeko ithen tusaba Allah jalla jalalu ab'ebitiibwa atuse mwezi gwa Ramadhani kino tujja kyerabira omusamize tusiiba okujja ngo ogenda kwokya ebiteega ayo musamize besunga la manzani ya diwe sunga ki ogule bintu bya futali ogula byaki kuno kusiba kwa basilamu lubale bale bya okujja kaba niga mumizine alina lubale tosiba kubanga gwe toli muislamu toli muki muislamu idhan tusaba Allah jalla jalla take mbantu abagenda okusibulla ateke mbana asiba awalan ekyo kubiri abana asibula inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا